Abana mukolima mukolima fifi yotu chaye fifi kuchipenzi tetukulawa fifi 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 nafuka fifi anyways nkomi yona te abagara balonji kansubirenti muli bulonji yona jemosinzi danga bulijo hawera fifi je wakumanga te akuweleza wanokupije chipenzi penzi bipenzi yange kansubirenti muli malidadi sana ya vamba information eyo kunonya information ni mbula ko kakati yowe dandia yontawa na inga mbiona chenyezo kubanga mbategeza gowe nango manyiti wampa information yo eyo kunonya gena maso otunulie nambe yo jolingire itawansawo ojikopinge bulungi nyonyi ndalo juwandike mu mukwano okomewo mu kaboksi kange oje mu kaboksi kange ye namba jola weyu eri ku screen yenyini atokomewo mpebo pia obubakabwo nze nabagamba da ebizibu byange naye nga tebigena kubanga binemesa kubawereza obulango luna ku ride ngenda kubatusako mwana muwala anonya ononno ngayo cha yakajja sawe no amanyidwa nga Fatuma agamba ali mugwanga eri Dubai heranga weza ejobukuru abire mu mukaga agamba nti yazala kaino mwana omunenga esawa eno yetaaga omusajja nga musiramu nga gwa wakati w'emyaka abire munana okutukira ddala ku myaka asatu olina okubanga oli serious singa oli willing to settle olw'ensonga nti ye akoye kamunguluze mu nsonga zino ez'omukwano ya omukyalo yebwati wagamba obulanga atagamba nti olina kubeera nga oli medium toli muwanvu nnyo toli mumpi nnyo toli munene nnyo toli mutini nnyo kansubire nti munange joli yona yona eyo gyosinzira okubanga ate pulira ogenda kubanga tumu kwasaganya ko ku namba y'essimu eno wamanga +25 6 5 5 5 kanji kudiremo +25 6 7 5 5 50 yeyo enamba iyo mchala oyo gwena amwetaze butere vubera ngate omukona ko musubulo kubanga amoko atagana alina korale dongena kubanga ate nkutwala muko musonga za fenga bulijo womanyi tukuchipenzi penzi tujja waneno kuyiga abamama batata boluganda abakona abe mikwano tubeko ensonga ze tuyiga ate tubeko no mtu oyo gitugena maso kubanga ate tutesezako kumbera jaba aitamo je buvudde ka wonna funa muganda wange yes yegina maso kubanga ate atutusako ebbaluwa ya bali babiri naye nga ebbaluwa zino zaagala okwefaananyirizaamu okuviira ddala ku ngozi yaazo lwaki nkugamba ku ngozi yaazo wansi eno gye zisibuka zirimu oluganda lungi nnyonyine ddala era nga ensonga yonna yeekuusa ku bazadde ky'ovaolaba nga ngenda kubanga nzigatta wamuzi kutuseeko omulundi gumu asooka agamba nti munange ndi mwana wa buwala bwe butuuka nga nfuna omusajja anjagala yes ng'omusajja ono ayagala mbeere nga mmutongoza mu bakadde bange gye banzaala saali mu bififi bwentyo ne ngenda ewa mama wange ne muliramu ku nsonga z'omwami wange ne mugamba nti munange maama nfunye omwaga raha njagala era ng'awulira ayagala kubeera nange era ng'ayagala kujja wano abeere ng'ate munange atuwesa ekitiibwa maama yawulira ensonga zino era yasanyuka n'agamba nti banange mwana wange webale kubanga ate ompeseza ekitiibwa naye fifi jjukira nti mu maka gano agaffe waliwo mukulu wange era nga naye wa buwala tafumbirwanga wabula ng'ate akuliridde munange maama olwawulira ensonga ezo n'akyacyanga chane ndowooza nti ali ku side yange era ali wamu nange wabula ate waayita eddakiika maama yajja nga munange ye kamwana ng'alinga enswere enkubeko ng'avudde ne mu mbeera n'agamba nti nedda munange togenda kubanga ate ofumbirwa nga mukulu wo akyali ku luggya luno munange nasiriikirira ne mpulira ensonga ya maama ng'obaoliawo yandibaamu eggumba kubanga abantu abasinga tebatera kukyagala bato baabwe kubasooka kuva ku luggya kaakati nno nensooka ne mpuliriza ebigambo bya maama nga akyagenda mu maaso okwogera n'agamba kijja kuba kikolwa kya buswavu nnyo singa ggwe omuto bakutwala nga mukulu wo akyali wano maama oluvannyuma yaŋŋamba era nga tonnaleeta musajja wo mu maka gano njagala okwata omusajja oyo gw'olina gw'ogenda okuleeta engeri mukulu wo gy'atalina musajja omumuweeye y'aba amutwala era ajje wano emikolo gy'abadde agenda okukola ku lulwo agikole ku lwa mukulu we bannange nnawunga byanzigwako nga mpulira ebigambo maama byavaamu nga ŋŋamba nkwata omusajja owange gwe mpulira gwe njagala ku mutima gwe nzize mutima omulungi mwanjulire nti ate mmukwate muwe mukulu wange munnange nalowooza nti oba oliawo okubalaata naye ate byayongera okunzibuwalako mukulu wange ate naye weyeeko baana nassa kimu ne maama nga bagamba nti yes omusajja mubawe maama nno yayongera okwesiba ku nsonga eno n'agamba nti bw'onooba oganye okukola ekyo nze sigenda kukkiriza kuleeta wano musajja wo
Nayongera okusoberwa baganda bange era nga wenjogera bintabukiddeko ddala kubanga ate mukulu wange ye alagira ddala maama nti ayagala omusajja ono gwenjogerako gwatamanyi afaanana atya banange binsobedde ensonga zino nzanjiza omwami wange omusajja anaabitegeera ye abange enkola entya oba nziruka ewaka simanyi kikyakukola embeera yo bwetyo bwefaanana mwana muwala oyo ayagala boyambi ku nsonga efaananako bwetyo awo nno wensinzira ne mbategeeza nti abazadde abamu temuli feya mwerabiranga nnyo okujjukira nti emikisa gyaffe tegifaanana abaana bano buli lwobatunuulira bw'oti wadde baanabo obaagala kyenkanyi abaana bo olina kubaagala kyenkanyi siganye ebikolwa byo biyinza okwawukana naye okwawukana kwabwe mu kubaagala wandikuterese muli mu mutima n'otakulaga kuno kungulu kubanga buli lw'okwolesa kungulu abaana bano kiba ate bajja kwekosa bonga bo bajja kukosebwa munda ate ne kungulu batandika okubanga beekosa kino ekikolwa maama kyakola ekyokuba nti ayagala akwate bba w'omwana omuto ate amugabire omukulu olw'okuba nti ayagala omukulu ave ku luggya kyeraga lwatu nti maama tayagala mwana ono muto ne bw'obeera ggwe nga mutufu gwawuliriza ensonga zino olabira ddala nga waliwo kyekubiira mu nsonga eno kiki kyennyini ekyatuuka ku mukulu y'okubanga tasobola kwefunira musajja wuwe ebintu bino biviirako abaana okwetta maama gwe wenna mpuliriza omuzadde tolaganga abaana bo nti gwe gwensinga okwagala gwe sikwagala nnyo oba okitegeera kino olwedde ekyo kyeraga bwerazi nti maama alina omukwano mutono nnyo eri omwana ono omuto naye nga tekiba kikolwa kirungi kyakubiri ku ky'omuto ono ajja kufuna omutima omubi agambe nti ate owange gwe baba batwala ata asala amagezi ajjewo omukulu ng'alaba ng'omukulu ono yeefuuse enkonge emulemesa ebibye kisobola okumuleetera omutima omubi oba oliawo n'amulunga obutwa oba oliawo n'abaako kyonna kyonna ekintu kyamukola ate olwedde kati kino ekiguddewo kyongera okwoleka omuto nti ne mukulu we naye tamwagala ye lwaki mukulu we tayimiridde n'agamba maama nti aa muto wange bw'aba aleese omusajja we mumuleka agene nange omukisa ogwange gujja kujja ye lwaki tayimiridde n'agamba nti aa maama kale tulindeko omwami wa muto wange okukyala mu maka naye nze nsooke enfumbiro naye sigenda kutwala ani bbaawe n'asala wakkiriza abeere nga atwala bbaawe ebintu ebimu tubikola mu ngeri gye twerabidde nga bwe tusanze bwe tutyo bwe tutyo ebintu bino biri common mu maka mangi naye nga biviiriddeko okufa kw'abantu bangi mu gurupu yaffe abaana ab'enjawulo baavudde ne bagenda mu maaso okubanga ate bateesa ku nsonga eno era ng'omukulu amanyiddwa nga Calvin mu gurupu eyo yagenze mu maaso okubanga ate atutegeeza nti omwana ono yandyewagudde okwewaggula oba onfuna bulungi nti yeewaggule abeere nga adduka mu maka ago agende yeefumbize olw'ensonga nti ono maama kyakola essaawa eno si kirungi weewaawo tugamba nti ku nsi abazadde baffe be bakatonda b'oku nsi naye ate bamaama b'ennaku zino ne batata b'ennaku zino munange baafuuka basitaani ba ku nsi recently nina mukwano gwange yagenze mu maaso okumpeereza message nga ampeereza nti mukwano gwe yaleka abaana be Uganda n'aleka omwana we ng'amulekera step daddy we omwana wa myaka 10-12 naye step daddy yazze ku mwana n'abeera ng'amukozesa naye nga yakatuuka butuusi mu kiyumba tannaba na kuwezaayo mwezi bbaawe gwe yafumbirwa n'adda ku mwana we n'atandika okumukozesa singa oddayo emabega mu butambi bwange bwenzize nkukolera nagenda mu maaso ne mbategeeza nti abakyala bw'obanga ogenda okufumbirwa ng'olina omwana ow'obuwala ng'okimanyi togenda kubeera mu nju omwo kutuula mu 10-10 maama wo aba ng'akyaliyo mulamu omwana mukwate omutwale wa maama wo oba si kyo obeerewo naye nga toleka mwana ono mu mikono gya musajja ono ennaku zino abasajja baffe tebakyategeera azze ku mwana wa mukyala we omuto w'emyaka 10 amukozesezza alinga agamba abakazi baweddeyo n'osoberwa so banange abazadde tuweebereremu ebintu bye tukola ennaku zino biswaza nzirayo abazadde tebakyali bakatonda ba ku nsi abazadde dda baatuulanga n'abaana baabwe ne balumirirwa wamu nabo ne bakaabira wamu nabo naye kati abazadde bennyini be bakwata ssente z'abaana baabwe ze batuyanidde ku kyeyo ne bazirya abazadde essaawa eno be barepinga abaana baabwe abazadde essaawa eno be basiba abaana baabwe babalyamu enkwe kugamba babakoze ebintu bingi ebinyiga ebikaabya so wenkugamba nti essaawa eno bazadde bafuuka ate basitaani ba ku nsi si bamulimba Calvin yatugambye nti omukyala oyo abeere nga
akola ki agenda sabalala ne bagamba nti tagenda bwana agenda maso okubanga ye wagula ajja kuba akoze ekintu ekibimbu mama ajja kumukolimira era ebikolimo ebyo bijja kumukola ki kumuyisa binenga mama wabanga ali mu kusala ombukyamu golowoza omwana yakola atya omwana talina musango gwakoze atuse emyaka egifumbirwa akoze abangi kye basinga okwegomba asitudde omwami wa mulese akugambye nti mama omwami njagala kumuleeta akyale mwemumuganye kale okugaana nti ensonga singa ebadde nti soko lide mukulu wagende deni nawo wajja kujja kole ki akyale kisobola okutegeerekeka naye ate munnange bagasseeko okugamba nti omwami wagende wa mukulu we embeera efaanako bw'etyo si nnungi n'akamu nakatono ddala era bw'oba oli muzadde ng'oteekawo okusosola mu baana bo nti bw'oba ogenze n'ogula ekintu n'oleeta oleese engatto okimanyi olina abaana basatu n'oleeterako omu ate era n'oddamu n'oleeta essaati omulundi omulala n'oleeterako omu era gwe waleetera luli ekifaananyi ekyo olikisiga mu baana bano bagenda kukula nga beeraba nti maama nze tanjagala taata tanjagala ayagala gundi leka kuteekawo mbeera eyo mu baana abaana balage kungulu nti bonna obaagala kyenkanyi wabula gwe munda mu mutima gwe yawulira munda mu mutima gwo omanye nti ono gwe nsinga okwagala ono gwe nsinga okwagala oleme kubanga ate weekubira eyo ensonga esooka kansuubire nti tugijja mu ddiiro ate ensonga endala era nga bbaluwa naye nga nkunyongera okujjukiza nti genda maaso n'okubanga ate oteesa ate nga naawe ayagala okwegatta mu gurupu ya PJ the news anchor PJ Chipenspenza y'emu eyo febamu genda maaso okubanga ate oweereza message ku namba eyo gy'olengera eyita ku screen era okubanga ate nkussa mu gurupu direct yes tokuba ku namba eyo tokola ki wabula WhatsApp yokka nina kubanga ate nkukwasaganyiza ddala bulungi ensonga eyo kubiri era nga nayo njagala oberenga otesa gwe tokowa ku typinga nze mbeera mbisoma nja kubanga ate mbyanja eri bannanyinibo wabula ate n'ekirala nyongera okwebaza abanoonya baffe ab'omulundi ogwasookera ddala yes ekintu kyatambulidde ddala bulungi era nga bakwasaganyiziddwa dda nga bw'okiwulira sofa akapozi ziweze ziringa nnya ezigenda maaso kubanga ate zitambula naye nga twongere okubasabira baleme kubanga ate munange babikomya wano ebintu babitambulize ddala bulungi n'emikolo tukole ki tubeere nga tugirya olw'ensonga nti mu nsi buli omu yeetaaga okwagala n'okwagalwa ensonga erisembayo oba ebbaluwa yaffe esembayo mwana muwala naye bw'atyo avuddeyo nabeera ngaate agamba nti fifi nze gw'olaba nakulira banzaala Masaka era nga gye nakulira wabula ate we navubuka maama wange yafiira mu akisidenti oluvannyuma lw'okufa muto wa maama wange yantwala n'abeera ng'abeera nange wabula ekiseera kyatuuka nga nina okwetakulira era bwentyo namulekayo e Masaka n'entambula n'enzija mu kibuga Kampala ntandika okuba nga njiiya obulamu natandika okuyiribwa obulamu nga nesuza mpangisa yasse omwo mwe nayiribira gye nagwira ku mwana mulenzi eyanjagala yampolota ebigambo bingi nnyo n'ammatiza mu nsonga z'omukwano wabula nga tutandise okweyagala nze nakkiriza kubanga nti omutima gwali gumusiimye saafaayo kumanya bingi bimukwatako ate naye teyafaayo kumanya bingi bikola kye binkwatako tweyagalira nno ddala natuuka n'okubanga ate nfuna olubuto era n'enzaala omwana wabula ate akaseera kaatuuka omwana mulenzi ono n'abeera nga ngamba antwaleko ewaabwe wabula agenda okuntwala ewaabwe twagenda okwesanga nga munange tweddira ekintu kyekimu tuli ba muziro gumu wabula ng'ate ekyo kyanyiza bazadde be tebaagala kundabako bankyawa kwegamba nze gwe baatwala okubeera omubi essaawa eno binsobedde simanyi kiki kye mbanzizaako kubanga ye n'omwana okumuzaala twamala dda okubanga tumuzaala oyo naye ali awo asaba magezi yazaala mu muntu we bagatta omuziro abeera muganda we nga w'onoolaba omuntu w'emmamba okuzaala mu w'emmamba ekintu ekifaananako bwe kityo ye kye yakola abali mu buganda ensonga eyo mbeera mugitegeerera ddala bulungi naye asaba magezi agamba nti akola atya ku nsonga eyo bimusobedde ekane mu kibira kubanga agamba nti famire y'omwami munange baamusanyukira mu kusooka nga baakamulabako naye ate oluvannyuma lw'okukizuula beeka mwana tebaagala kumukubako wadde ekimooni baamukyawa bamulabira ddala nga butwa buli wennyini obukambwe omuyimbi anisenwe bwe yakola ki bwe yayimbako kati yeebuuza akola atya lwaki nakugambye nti ebbaluwa zino zeefaananyirizaamu ku ngozi zonna zonna ziva ku bazadde buno bonna bonna bulemu bw'abazadde okitegeera yes wadde maama yafiira mu akisidenti naye ate omwana ono yagenda maaso okuba ng'ate akulira mu mikono gya maama omuto ekitegeeza nti bazadde be bonna balisigama nti oba baweddewo kino nkizza ku nsonga ey'okumanyagana edda ebintu ebyo byabeerangawo era ennono ezo baazigobereranga baganda baffe baakwatanga abaana baabwe fenna fenna ab'ekika ne tuba nga tweyiwa mu kyalo ne tumanya
manya gana, no manya onaina abana mukaga, onaina musanvu, onaina batanu, no manya nti ono mwana wa tata gundi, ono mwana wa mama gundi, kwegamba no manya, no manya, no manya ne chikajova, manya chigebeita, beddira bichi, ebintu ebifananako ebityo. Babikolanga, sigamba nti oba lwakubaki, ne babikolanga okusobola okwewala obuswavu obufananako ebutyo winzo okujja mudda. Naye ensangi zino bulimbwa ku nkondo yayo, babulimbuzi ku nkondo yayo, ebintu bino tetukyabitwala kubeera serious. Abantu bakyayagala kumanyagana, okitegeera, singa okumanyagana kwali wokko, omwana ono n'amanya, n'agenda n'amanya nti ewaffe tweddira kino, babayita bino na bino, oba oliawo yandibadde akola ki? Ategeera omusajja nti gwagenze okufumbirwa, bagwa mu ki? Mu kika kye kimu, oba nfuna, n'omulenzi kye kimu. Yandibadde ategeera. Ate n'ekirala nga tonnaba kwagala muntu kugenda wala. Otukotya kussa eriyebaka n'omuntu nga tonnategeera bulungi kabira ye. Soko otegere kabira ye. Bw'omala otegeera kabira ye bw'aba muganda ng'oli musoga aizulu. Awonewo otafaayo kumanya nnyo bingi. Naye bw'aba muganda ku muganda. Awe kiddako weddira ki? Abaana bino bulijjo babikola. Obwongo mwabuleka wa baganda bange. Muve mu nsonga z'okubeera abebafu. Mugenda kujjuza amawe mulikano mu nsi ku lwadde gajjula dda. Naye ate kuluno gajja kusukka we gandikomye. Ng'omusajja tanna kuswampata. Nga nawe tonnaswampata mwana w'abandi. Soko mubuuze. Oli muganda owewa. Akubuulire nti oba ew'omukono, oba ew'emasaka, oba ew'eruweru. Oluvannyuma omubuuze ate munnange weddira ki? Bw'amala okikubuulira. Omubuuze maama yeddira ki? Omanyi nti togenda kulya maama wo. Tata usi agenda okuswampata ekyo kiberenga kiwedde kitegerekese. Bwe mwezulanga muli ba muziro gumu awo mu kite kubanga mu Buganda kyo kiba kya buswavu naddala wano kiyinza obutaba kya buswavu naye ate omutuuka ku mikolo gino egy'okwanjula emikolo egyo fena gitegeera obulungi bakkira ddala eri wansi ku muswa okitegeera so byonna biba bijja kuvaayo ate mumalirize nga mukoze ki muswadde. Kino kye njogerako estori efaananako bweti nalingirabyeko kati nno bano bo Bob Justi bagatta muziro. Kakati yeye waffe waliyo mukyala muwala era stilu naye yasanga omwami mwami avuga taxa mukwanya mwagadde beyagadde. Bwe mukwayagala era bagena maso ne bezaala mu ne bazaala nno omwana asooka tebagenzeeko waabwe. Ekintu ky'okugenda ewaabwe w'omusajja bannange kikulu nnyo. Naawe omusajja okugendako ew'omwami gye bazaala omuwala tolina kulinda kugamba nti ogenda kukyala kwokka. Olina okukola omukwano ku famire mw'ogenda okujja omukyala. Babeere nga mikwano gyo okitegeera baleme kubeerawo nga tebakumanyi tebakutegeera. Naye bangi tufumbiddwa kawundo kakubye eddinisa naye nga ne bakubuuza omuwala oyo n'abanga akufiiriddeko mu nnyumba ne bakubuuza ewaabwe wa. Okwata bukwasi mu kiwato mu mbina bina nga tomanyi kikiddako, tomanyi gye bazaala muwala oyo. Naye ng'olina okusooka n'omanyi ebintu ebifaanako ebityo. Omuwala ono yagenda n'afumbirwa omusajja oyo kawundo kakubye eddinisa ne beeyagala ne bazaala omwana omu babiri basatu ne baliko bagamba katugende waka ate tubalyoke batumanye. Ani yabagamba nti abazadde bonna beetaaga ssente? Mugamba katusooke tukole ssente tulyoke tugende tukole emikolo egy'okukyala balyoke bategere. Weetaaga okumanya omukyala gye bamuzaala? Abazadde be n'obategeera nga tunaleeta gino mikolo gya nnono na buwangwa okitegeera okwewala ensobi nga zino munnanga amala okuzaala bagenda okukyala batuuka emikolo buli kimu kitambudde bulungi bagenda okutuuka eri nga taata azaala omulenzi yadda ku taata azaala omuwala nga bannange basibuka mu lujjolu lumu ago gonna mawe muwulikano bye mbagamba. So singa mba mutaddewo ensonga ezo ez'okumanyagana nazo ez'ekika kati nga bano tebandyetomedde oba okitegeera bino ebintu bibeerawo bulijjo. Ate nammwe abaana muleme kubeera na mitwe minene. Taata n'akugamba nti tugenda mu kyalo, nze sigenda mu kyalo, sigenda mu kyalo eriyo ensiri, sigenda mu kyalo eriyo amaggwa gajja kunfumita, simanyi eriyo ebisooto, eriyo biwente. Kwegamba ne mwekikinaza mugenda kutomera bino ebintu bigenda balulumirako bigenda bamalako emirembe mu future nga gwe buliwo ogenda toyala buliwo ogenda tojjaawo lwa bintu nga bino ebifaananako webiti. Oyinza okukiraba ng'ekintu ekitono naye muganda wange ensonga nkulu nnyo nnyini ddala egenda okubanga ate ekumalirako ddala ddala emirembe. Mutwale abaana bamanye ebika byabwe bamanye baganda baabwe muteekeewo okumanyagana. Meeting ezo temuzinyoma bwe baba bazitaddewo ab'ekika mugende mu kiike. Mujukira story yani ya chosen blood n'oli omuwalani is it Walden gwe yali ayimba naye ebintu ebyo mubijukira bulungi. So ebintu ebyo bikulu nnyo mwe mubibuusa amaaso naye ogenda menyeka omutima gwabwerera oyagadde omuntu omanyi omaze ogenda kufumbirwa otuuseeyo bakugamba mwannyoko nga naye mutufu
olabira ddala okusigala naye oswala okubeera mu kintu ekifaanako bwe kityo. Nze bwe ntyo bwe ntesa baganda bange bazadde mutwala abaana bamanyagane, mugende mu maaso nammwe abaana baba batuso batwalayo, temugaana temuwalira, mugende mumanye abazadde babagamba bakimulabe bajjajjammwe, mumanye ensibuko yammwe ebintu ebifaananako bwe bityo. Ebyo bye nsobodde okuba ng'ate ntesa nammwe olunaku olwaleero. Ogenda mu maaso obeere ng'ate olekawo komenti yo gwenna ayeetaze okubaako ky'ongamba, genda mu maaso obeere ng'oyita ku namba eyo WhatsApp yokka nkiddamu, tokuba ate toweereza okwo odiyo mpanvu nnyo, obudde buba butono. Genda mu maaso obeere nga onyinyonyola kyennyini kye weetaaga, nja kuba ng'ate nkiweereza mu ngeri ensaamusaamu ate etegeerekeka. Mwebale kutambula nange okuviira ddala gye tutandikidde yonna. Kansaba oyo omubezzi atakuumira mpeera asigale ng'abankuumidde nga bulijjo. PGH Pens Pens mbagala nnyo. Mbere bulungi, mweraba.